Assalamu alaikum banange, ya ndi ku mochale nkedde ku mochale tuli wano tuli mu kulinda maiti ya muganda wange. Abaagala programu n'okumanya ekiro update eriwo essaawa eno, bagambye bagenda kumutuwa saawa nga 3. Bakyalina bye bakyamukolako. Njogeddeko ne Dr Moses ali mu kwasaganya enteekateeka. Bwe bamaliriza omukolako, batugambye by nga saawa 3 bagenda kuba bamutuwa. Bwe bamala okumutuwa, tugenda mujano tusooke tumutwaleko ezzana ewa muzeeyi, ewa mutabuliiki muzeeyi we. Bwe tumugyawo, tumutwala Nkokonjeru mu kyalo okumuziika. Yes, ababadde baagala kuba babadde bankubira bangi nga bambuza kati essaawa eno kyekiriwo. Ekyo kyekiriwo essaawa eno. Wetumugya wano ne bamutuwa nga ku saawa 3, ne tuvuga ne tugenda ezzana ewa mutabuliiki. Wetuva ewa mutabuliiki n'amala omulabako, naye mutabuliiki tumulese ali unconscious. Kasita tumugjawo awo nga tumutwala mu kyalo okumuziika. Ya, kyekiriwo.